Yesu yebazibwe. Ne bw'oba wano n'ogenda mu kyalo ewammwe gye bakuzaala nga teriyo owooluganda yenna gw'omanyi, you remain in that love because you have grown in that love. Yesu yebazibwe. Okwagala kuleme kubeerawo lwakwaba oluganda nze nsalira wali kale munaaye bwe banandaba ng'akola bweti embeera eyo munaaye nenfuukako mutukuvu katono ndina okwegendereza abooluganda bajja kundaba gwe ate nswalire wano. Beera n'okwagala okwo okukuze ne sitaani ne bw'aba ng'akusanzeeko ewuwo tasobola kumega, tasobola kusoomooza, kubanga omanyi ky'olina ate omanyi ky'oyagala. Walokoka era kati Mukama akuyambe weeyongere okukula mu kumanyani Kristo. Ate buli lw'oweeyongera okukula okumanya omuntu n'okwagala kweyongera. Buli lw'oweeyongera mu mbeera oba mu buvumo okwagala kweyongera. Yesu yebazibwe. Kubanga kati mutuuka ekiseera ne mwetegeera okwagala nga kukola ki? Nga kukula. Nze kyobola I'm always happy and I celebrate always. Nnyo n'abantu agenda n'ayanjula omukyala we nga baludde naye. Nze ntera nnyo okubakozesa kwetinda. Bakubira engalo ne bamubadde tebaliwo oba balijjo. Naye abamu batuuka ekiseera bw'alaba nga sente ziweze anoonyeyo omulala wagenda okwagala asobola okujja mu sente. Ono mukadde yali wa mukitegeere. Yesu yebazibwe. Naye kati okwagala kuno kulina okubeera nga kweyongera okukula. Kulina okubeera nga kweyongera okukula. Kulina okubeera nga kweyongera okukula. Katonda ye takusosola era Katonda ye akwagala nga bw'oli. Ekigambo ekyo nga bwe nkyogedde